Omusinga Wezire Mumbere ategeezezza nti musanyufu bya nsusso okulaba nga abantu be bangi abali mu Buganda bayisibwa bulungi ddala nga n'abamu bakulembeze mu Buganda, ekintu ekinywezezza obwa Sseruganda wakati wa Buganda n'Obusinga. Omusinga Wezire atenderezza Abaganda okukuuma obuwangwa, ennono n'obulombolombo bwabwe, kyagambye nti kyekikuumidde Obwakabaka bwa Buganda ku ntikko era n'alagira n'abakonjo okukoppa enkola eno. Omusinga Wezire era avumiridde omuze gw'okulemesa abakulembeze b'ennono okulambula ebitundu byabwe n'abo abagezaako okutondawo Obwakabaka obw'ekimpatiira mu Bwakabaka obulala. Ku mukolo guno omumyuka wa Luweekula asooka Mukasa Ssempijja yasabye enkolagana eno egende mu maaso okusobola okukulaakulanya abantu wano mu Buganda. Bano bakoze omukago wakati wa Buganda n'Obusinga nga akabonero akalaga enkolagana eno. Oluvannyuma Omusinga asimbye omuti ku ttendekero lya Ssaabasajja Kabaka erya Muteesa One Royal University nga akabonero akalaga enkolagana ennungi wakati w'Obusinga n'Obuganda. Omusinga akyaddeko mu maka g'omubaka wa Paalamenti ow'ekitundu ky'e Kasanda South, Honorable Nnyombi Ttembo, waafunidde ekyemisana.